kyokubiri waliwo ekibba ttaka mu Uganda oba tewali weekiri Buganda y'amataka alijjawa yayina amasaza aga Buganda kuba ye gavumenti yali ekola ki yali eriwo nekwata amagye gaayo nga galina amafumu nerumba ebitundu bya Bunyoro n'ebitundu bya Nkole n'ebitundu byaki n'ebitundu bya Busoga nerwana netta nekola ebikolobero nebba ettaka neweza amasaza 20 amasaza 2 ne bagajijjako ne wasigala amasaza 18 kati original Buganda ayina amasaza ameka 2 kati olwaleero Buganda ina amasaza 18 16 yagajjawa ekitegeeza yabba ettaka lya banne waayo nebayiikiriza nebatta nebagoba era ennono yabeeranga bweti tyaba nti ennono yabeeranga bweti Kasuku nti Buganda bwe yajjanga tugeze netabaala Kabula nebawamba abali awo mufuuka Baganda oba mwagala oba temwagala tayagala ngaafa ayagala weyongereyo bwato Buganda bwe yagenda egaziwa kati gwagamba musale Kampala yonna wasale salabbi ettaka Buganda bagiddize ebyayo ebintu byonna byaffe wano ffenna kubanga ffenna naffe twabba bibbe ku nsi tewali atali mubbi bw'aba salabbe ettaka ne Buganda yabba ettaka bw'aba Museveni n'abala babbi ettaka ne batta abantu ne Buganda akola kubanga omuntu akusinga obuyinza akutwalako ndi mu byabufuzi ebyobufuzi nakugambye nti ekituufu kyekikyamu ekikyamu kyekituufu Kasuku okimanyi bulungi Buganda ayina amasaza aga sikimanyi oh you know Buganda ayina amasaza 2 n'abali mu comment section bajja kukiŋŋamba engeri y'okufuna amasaza amala kwabanga kulumba na kutta era abamu ne beeyongera kati kankubuuze mama Nabbanja muki Munyoro naye Muganda kubanga ali mu kitundu kyaki kati abo nabo mubende Buganda ewambyewo oyagala okufuuka Omuganda oba toyagala ng'ofa obanga weeyongerayo era ettaka nga balitwala kati bino mu nsi era Kasuku oli bwajjanga n'abeesimbamu ng'abasinga mu mute bajja battira bwereere kubanga tuli mbyabufuzi omuntu akusinga amaanyi akutwalako ekintu kyo ng'okola ki